Kandabe omutwara wabuzizza wanaga kakati Alan saawa zino owererezaawa I think ekyo kyetwatandikiddeko owererezaawa ndi ku Eden Revival Church ku ttabi ery'e Bukoto ettabi ekkulu ly'Owandegeye Bishop Morris Mukenya naye mpeereza n'omusumba Davis ne Ellen Wambongo tuli Bukoto kutawo twazimbawo essomero wetwateeka church mu ssomero awo ekyo nekisembayo kiwanvu nisemana bona okitemaatemu otya Juli Mutesasiro Ogami yali mama wo yakulelako emyaka emitonotono. Mwenda. Mukugwa kwe gwengate watete watwala that step omulabula n'omugamba ndaba onatera okubanga ogenda. Webale. Webale kubuuza kibuzo. By the way, oyabuuzizza ekibuzo wakubiri. Ku mulale yakimbuuza. Wale yakimbuuza ndi ridda wa ne church mwenali. Ekyanzija mu church ya Mutesasiro kyekyo. Nava mu kyakya Mutesasiro. Kyanzijamu nsonga eyo yennyini. Kyali kitya. Juli Mutesasiro tumala okukola oluyimba listi ya Mukama. Ndaddako. Listi ya Mukama tumala okugikola nze nkola oluyimba. Nakola oluyimba n'omwami bamuyita Ron Mukisa. Kola ennyimba alubamu etwali tujijuza nga Ron agenda kuwasa mukazi gwe omuzungu. Ogenda kati nga n'okujuza alubamu eyo n'empandiika ennyimba ezo. Kati mba ndi mukola oluyimba mba ndi mukusaba ne Juli Mutesasiro ku oluyimba omutima omujja tonda mu omutima mulungi talalala akati nga nange ndi mukolera Roni ennyimba zino ziwandiika kati nzija nfuna eddoboozi liŋŋamba teriya nenkana kati naye Juli twali tusabira luyimba luno listi ya Mukama lusobola okukola ki okutambula kati nasulanga naye mu kyaki nga tusaba kati naye ngamba kati kyakowanganyi kati yakula ali mu kisajja karakita y'ekirenzi ewaabwe era nga nekusomera ayagala kubeera bayita tomboy nga nekusomera ayagala kuba mulenzi ku kyaki agala kutambula mulenzi kati yayina obuzibu mu bufumbo bwe nga bwafuna olubuto enewe yayawukana nga tayagala na musajja kiri ekintu kyekisajja kyayimukanga kati Julia yanguyirwa wajja wano omukyala ng'ayagala bayimbi bokka omukyala yeyita Bishop ali Canada ng'ayagala bayimbi bokka abakyala naye yategeka conference y'abakyala ku Serena omwaka gwali gwa 2011 kati Julia ajja ntuuka ku mukyala oli mulabako simbo z'aba agent ba Satan ngamba nasoka gamba babiri nti omukyalo we smooth of agent togeza okukolagana naye kati Julia tolina kwogera nnyo abaletedde sente omala okuyimba akuwa sente kati Julia yayina empaka ngaayagala sente teri kitondo kisinga kwagala sente nga Juli Mutesasiro eyali Juli Mutesasiro Juli ngaayagala sente manyala aba oba gyali eyo yayagala sente kakati ono abayise bawa sente nejja kisinyonjo nati bagenza kuyimba kati ngamba Juli omukazi w'ejenti simanyi mishoni gy'alina jjukira abayita n'atula nayogera nabo katono kati abasuubiza obbawa obutuuze ebweru abasuubiza obbawa naye ng'abagamba babeere barekruuta yali anoonya abagenda okuyingiza abaana ayagala simba bano ba ejenti banamufunira baki Juli awakiyingirira bwe ngamba gina nga gwe tomanyi mukazi sente zampadde gwe laba omudidi gwa sente gwampadde kati ebirala teyakola ki ne mubagamba oyo mukazi si mutuufu agent wa Satan era byonna ebigenda okuddirira amugulidde emmotoka mu mwezi ogwo yali amugulidde ekimotoka kinene kiriŋŋange kubanga Juli omwezi gumu yali amaze omuyingiriza y'abaana bana ng'abasenzesenze nga n'okubatwala babakoze eki kati jjukira ekitebe ekikulu ekyakitendeka ebisiyaga kyali muyenga bana bantu bwe bajja baalina gundi nnene so akati ajja ayingira mu ti ekintu kino kyoyingidde musosobola kati tutegeka omuzannyo munafuna fiete eyo gwalukaga nkaga mukaga ne Uganda before 50 years Juli gano okujja okuzannya abaana bonna ne banyiiga abaana ne bakola ki ne ŋŋenda ew'omusumba kiri ky'obadde obuuza ne ntuula n'omwami we ne mugaa nakubuulira mukyala we ayingidde mu sisitemu y'abali b'ebisiyaga ye tabirya naye agenda kumaliriza abiri maama waffe wa kanisa lere nayogera n'omusumba ne mubuulira buli kimu ne mugamba bakozesa simba bweti ne bweti kati ne abasumba benjogera nabo bino tebabimanyi oyogera ebintu biri ng'engero gye bali bipya kiringa kati abantu bawulira ebintu balinga bawulira ebyafaana abamu nno banyumira sitole okitebamanyi
Rio Battle. Ateka sasa ingira mchino chibaita New World Order. Tuli mu Rio Battle katika Satan ni vavayo. Tebache kweka. Tebache kweka. So, mbere yo, amasaja natachitwala nansonga. Aba agenze bwero agenda okudda. Mumchala wafuse kirala. Natachagala muuliza atachagala kolachi. Mwami agenda kuvayo kuteka yete kan todda yogenda kuyimba Misiri. Mumchala jasola muuliza. Asirire. Awabo. Nina yogera nze nagama mtesa sana bota tugatta na mchala wo. Nava mu system we nze nange kanisa njivamu. Nebaloza nsaga. Era namale miezi 10 ngatudde wakase 7. Ngantudde ndi waka nchogena mu kanisa kanisa mfu nzityo ziyingira mfunyo mpaka mukama weyogera ne Florence Rukundo na mugamba gendo otwalo muweleza olwemanyano kumanya ndi muweleza wa Katonda tigendo otwalo muweleza wangi ni wa musumba we yakuyiriza okuyimba Florence yajja nanga mukama yangambe kutwale wa musumba wangi yaba kusumba kwe kuntwala okedene wewe ni mukama jampere do muweleza kati juli bwate bwayingira mu chi naye tumusabira na kati tukyasaba tetukoa kusaba. Niongele wachare suvi. Niongele chisemba yo kusivula. Kari, niongele chisemba yo tumbuke. Chisemba yo waliwa gamba. Tulino muhimbi wa mulala na ye. Ya ingile Misiri. Bugembe. Bugembo yo. Luwachi na weta watu wala idara nga mubibasi. Nika mu music. Nugina nuhumula bulaku. Misi na chesayo kira. Nize bugembe ya nchawa. Chisichiru mamu. Nalimu kwa nagu nye. Never be the money back on over the union, but never could be any members of a coin. Nyanchawa, Iraq can say sitting there. Nothing again on Savannah, Nabiranga, and to us among the food. To a Biranga Fenacos, Nakuba Kagoma, to a Biranga Fen. Muxa, Nyanchawa. Nina Mubuya Cochimugamanti. Baku to Kurunda. Baku syndicate and Boka agent, Bamita Roger Sendawa. Akwambe, Matagala Muriza. Bamala kuveno jinja bali bava wa gundi bali bava wa nabosa ibazala nabosa bali bava kumukoro chi bago kwa accident ni bora bange message kutoka mu nyingine ya moto kai ni bora bange era Florence we yaduka na bantu kino chindi na chindi na musota ari bantu binji nyi bantu bakola chi message aziba mu nyingi era bugembo kuvova omulezi yaleka afunisi za bora bana mukago wabana ba mukaga imbuto mu church omulezi yaduka ali mu America. Commission Castel Gimarango. It's a water in a church. Atinze, Nyanya Tatagira, and I attend this single Mwaga. Stuanga, Musabira, Engineer and Jagala, Jagala, who call a yochin to Chimu, Kumuza, you're not funny. Come already, ya chimpanzee, Jagala, and the Yokumarama. A Vemu Nimbazi, and the Fagara call a yachi vulture all these. Eh? Back to Bogembe, and I mean a queen, but there is a car. Nimbazi, a clutch. Shendi mundi musisti ngena mu tukuriza Katonda nsichari munywanyiwe nendi munywanyiwe kubanga musabira yancha wa buchayi wo mu kine chisemba yo cyane kicho cyane banga tiri off topic one naye njaga kufuna view yo mu abali mu sekta yo kuyimba ate babaniza mu feri yencha uro yes muganda afite yakora ngoma ya genze nawe ya mkunzi ya genze siba ulite oloche baita lukaga nkaga mkaga bako ziba satani ya bako la wali mkubikuwe sura ya 13 baitha weba antumu ina wali kumukutu dayeka soma kubikuwe 12 yeyogira kubione vya COVID waite tuweza kubiwa bulida nye kubanga vile mwaba nene yeyogira kubantu wali vuna manga basi nzo mkazo oyo genda kukubikuwe 13 ejakula galukaga nkaga mukaga ogena mukubikira 17 ejakula gensinge esinza abasamize nga na abakiriza bagenda okusinza abaki basamize soma 12 13 ogena mu 17 ebe nakatonda yabiragani yokana akati munamba ya lukaga nkaga mukaga abawe eyo garanti abantu lukaga nkaga mukaga bagenda biba agent abagenda okukola ki kati walu ababaira mu ina sako ye mukaga esoka abalaba babera mu mido sako ye mukaga yo kubira agent ababa manche bakola abalala babera ku mukaga ya wabweru je bayita eyo teri na manyi bo bakola bukoza abo biba kozesa batamanche kigenda maso kakati baganda bafa bayimbe tuogedde nabo ebyo fete bagala biuliza batandika mpola na yenze mba wachiri Sitani ye yali akulira okusinza n'okutendereza amanyi kitegeeza mu kintu kya music manya agakirimu kati mu abayimba muina bitoni Katonda byabawadde kati ye byakwata byakozesa
n'abatwala ngoma yagenze naye tujja musabira tetujja ko program yo yesu amina bale tubagala nyote tugenda kusuka wano musajja mukama ino okuddayo gyava e Kampala nyote tuline suubi nti ajakomawo era ebibuuzo byammwe byonna tujja kuba ate tubyaniriza naye nga tanabagenda wali abaleetaza okulokoka abantu abo batuze ate obaweyo ne saala. Okay, kale twagala kwebaza Katonda. Simanye ku mikutu gyo kirina omutawaana oba omuntu bw'aba neetaaga alina kusooka kufuna gwe. Saagala ngenda ku mikutu gyo. Sisinzira. Mind sometimes saagala nnyo gaba nnyamba ya muntu. Okay, oli mutuufu. So, bw'oli waba ajagala. Ayagala ennamba ya Alan, jangu mu inbox yange, nze njya jjukuwa. Okay. Kale, manyi ebintu bingi byesogeddeko amasimu nina byesogeddeko ku masimu kubanga biri mu bizinesi z'abantu nina bingi nnyo naye nzo okubeera eyo ng'olina omuze gw'oyitamu okola masturbation olimba nnyo obba nnyo naye ng'olina mulokole ng'ogamba nti mbeera njikooye njagala kuzza bujja bulamu bwange ntereze ne Katonda nnyanza ogenda kwogera essaala eno ate waliyo oyo nga gw'obulamu bwo tobeerangako ne Katonda tomuwulirana nako nga nange bwe nnali nga gw'ogamba nti olwaleero salawo okulokoka gamba bw'oti nti kwata mu kifuba ky'ogambe nti ayi Yesu nkwebaza kubanga onjagala ayi Yesu mpulidde ekigambo kyo n'enkiteeka mu mutima gwange era njatula n'akamwaka nti ndokose ndokose naawe yalokoka edda gamba ndokose nate sangula amannya gange mu kitabo ky'abafu ogawandike nate mukwano gwange Yesu osaba onyambe onkuume onjagale onyweze ogendo n'obulokozi gwe sitaani kwegaana n'ebikolwa byo olina buyinza ku bulamu bwange okuva n'olwaleero nkwegaanye n'ebikolwa byo byonna nkusabire Sara kitaffe Katonda omuyinza w'ebintu byonna njagala kukwebaza olw'omukutu guno okuzzaamu essuubi eri abantu bantu bangi abagula ba mukama wange gye bali eyo Katonda wa Isirayiri mbasabira omukisa gwa jjajjaffe Ibulayimu Isaaka ne Yakobo mukama wange baleme kulaba bulabi kubanga ababeera abawulizi b'ekigambo naye babeera abakozi b'ekigambo era abakozi olw'ekyo Katonda kyewateekateeka nsabira muganda wange yatandika omukutu guno mukama wange gweyongereyongera okuyamba obulamu bw'abantu gweyongera olw'omulimu gwa mukama wange sebo mbasabidde bonna abali eyo mu maka gaabwe abafumbo abataterede mukama abaana abawala beetaaga obufumbo n'abalenzi mukama kubanga obwe buweereza bwange bwewankwasa n'obuweereza bw'abaana mukama mbasabidde yonna gye bali mu mawanga gye bali Katonda wa Isirayiri beera wamu nabo yogera wamu nabo bazzeemu amaanyi era obawe essuubi nga Bayibuli bweyogera nti ekigambo ky'okukkiriza n'okusuubira n'okwagala byebimu ku bintu ebyayogerako mu Bakkolinso ekisooka essuula y'13 mukwano gwange oyogera ng'ogamba nti okusuubira kintu kikulu nga puroguraamu eno bweri okukkiriza kukuyamba okuwangula naye okusinga mu byonna okwagala kwe kukwongerayo mukama baagale nga bwe bali bawa ekisa ekyenjawulo bafuuke ab'enjawulo mbasabidde omukisa gwa jjajjaffe Ibulayimu Isaaka ne Yakobo nga bali mu mayumba gaabwe mu mirimu gyabwe baweereyo omukisa mu linnya eddungi erya kitaffe n'omwana n'omuntu mwe twebaliza amina mukama bampeere nnyo omukisa kale obadde mulabe birungi yonna gy'osinzidde okubanga ate otulaba n'okutuulira.